Olaba yatta mukyala we munyini gwe yawasa n'ateeka ewaka. Olwo ate gwe. Tuzatulako wamwe n'akunoonya. Wesonyiwe muwala wa chief. Mwale ya kamara ne sabidrika alokwera. Okobo otya nti omwala oyo ayina ekida. Abaye kitere. Makumbi, one is on you. Sisobola. One is on you. Oh, whatever you was an uncle of young. Sisobola. Makumbi. What's wrong? Obituwa alede mchisenge chaka gini. Omu inaya kukonsi chisenge nchu.